Panage, gano simasi, zina ntuyo, mva kukola, era nkola nnyo. Banange, mukama wange ayomba, anvuma, akola biki, nyonyo. Bwe wali ova ewamwe, bakugamba nti ozze kukyalira jjajjaawo ani omuwalabu. Nyoko bwe yali akusiibula, jjajjaawo yali akusiibula, kojja yali akusiibula, taata yali akusiibula, yagamba ozze kukyalira jjajjaawo ky'omuwalabu. Bamaada, mukole. Mwava ewammwe. Mwalekayo abaana, mwalekayo bakitammwe, bannyammwe, bajjajjammwe, basengammwe. Ne mujja mukole. Bino tutuuyananga, tubituuyananga. Teri atatuuyana. Teri atatuuyana, n'ali e Uganda ali ku nnimiro, saawa ezi n'atuuyana. Awulidde. Tutuuyana. N'omusuubuzi yennyini atuuyanira ku URA. Naye watuuyanira. Owulidde. Bino ebintu bya kutuuyana. Mukole ssente, muve mu by'okwekaabya. Nze omuntu gwe njagala akaabe wano, ng'okola tebakuwa ssente. Naye kiri nti omusaala gw'ogufuna, emmere ogirya, mukama wo ayomba, mbw'akuggyeko ki? Mukama wo bw'aba ayomba, ddala ddala ki ky'ovaako? Bw'akuvuma embwa oba ofuusa embwa? Bwakuvuma simanyi bino simanyi bizagga oba ofuuse zagga oba okyali ggwe kennyini. Mukole tukole bannaye bamaada abawala n'abalenzi tukole akajja kawooma era kati okalya kawooma ng'otuuyanye anti mundaba. Nze nyumirwa okutuuyana bamaada ndinakukola dduyiro akasusu simanyi mwakalabi ate saagala muna firuta akuba firuta zijja automatic. Sandyagadde mu firuta owulidde okutuuyana tutuuyana olaba ne driver atuuyana nga atwala omuntu atuuyana n'atuula wansi n'atuuyana ate bo tebabakkiriza na esi kubanga amafuta bakama bwabwe bagabala toteekako esi nga tolina kasitoma teekako esi ng'olina kasitoma yekka badriver ekyo mukimanyi